abalabi baffe abalungi abadde Mix Media mujje baleko gye mutuusaako engalo amanya n'eddoboozi Uncle Seeki President w'e Masaka City. Bambi subscribinga okone ku kade omale onyige all obeere ng'ofuna obubaka bonna bwe tuba tutadde wano ku The Mix Media. Nkusaba ekintu kimu olaikinge okomentinge osharinge era ofollowinge The Mix Media. Buli kye tuba tutaddeyo kyonna obeera osobola okukifuna. Mbajukiza Jaria Undergarments ng'alina engoye okuli knickers, boxer, legging, gata asangibwa ku HG42 Kikuboleeni. Munoonyeeko buli kimu akirina. N'olwaleero ntuuse nga mbaleetedde likodi esinzo okukolebwa omwami amanyiddwa nga Father the Gladiator His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Principal Tata Kampala, omulwanyirizi w'eddembe Nakinku, Ssaabawanguzi, Ssaabakunzi, agano gonna amannya ge. Principal His Excellency the Gladiator, abangi gwe mumanyi Bobi Wine, Bawa Babi, Tata Solomon Kampala, Tata Shalom. Ono omusajja amenya likodize ne likodizi. Zino ze likodizi zasinze okukola mu kuyimba saako n'okulwanirira eddembe ly'obuntu. Ye muyimbi asinze okutwala likodizi ennyingi. Ye muyimbi oba ye mulwanyirizi w'eddembe ly'obuntu asinze okukumba award ez'abazungu ng'ate yawangula n'award eyalimu paapa. Gwe okumanya okubeera awo n'obeera ng'ovuganya ne paapa, level k'obeera oli obeera level nnene, toba wa bulijjo oba muntu wa muwendo, omuntu asisibwamu ekitiibwa. Era abeewuunya omwami ono ne muddawo ne mumuvoola ne mumujolonga mbeewuunya ne mumusibako ebyanjwanjwa. Mukama Katonda abasonyiwe. Okusookera ddala ngenda kutandika n'omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okumwebaza n'okumuyozaayoza kuba nti ye munnayuganda asinze okulwanirira eddembe ly'obuntu. Ye munnayuganda asinga okufaayo nnyo ku bulamu bw'abannansi ne ku bantu abawangalira ebweru ne wane waffe Uganda. Kimulumya omutwe, kimubobbya omutwe okubanga ye alidde naye nga bannansi tebannaba kulya oba nga bannansi bayagayagga. Kimutawaanyiza ddala obwongo okulaba nga Uganda eri mu mbeera embi, akasente kabbibwa, enguzi efuuse enguzi. Naye teyakoma okwo kukaaba, yasalawo n'agamba kaŋŋende nwanirira eddembe ly'obuntu nsobole okuwangula award mu ddembe ly'obuntu saako ne mu music industry. Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu Mustayiro ya kibandabanda waliwo nole twakera ngeze tusobedde wadikambo wagira Kyagulanyi watyo Lady Maulana waliwo nowe bakera ngeze tusobedde ne wajja omubandabanda Stayiro za kibandabanda yakwata musenze gwe twasenza nanyweza musenze gwe basenza ono musenze gwe twasenza kakabe kamazira tabaye ekyamage okole ekyamage bwe wazuukiza Lazaro ono ne bwatadde tusabaye ekyamage. Excellency Bobi Wine Father the Gladiator awangudde award zino wammanga. Award esookera ddala Freedom Award, eno yali mu Tanzania. Musical Activities Award endala Neema Highs Honor in New York mu Misesa Award at Oscar Bracket Documentary 2024. Frederick Neumann 2019 African Freedom Award. Bobi Wine on Documentary Award ng'eno yavuganya na Papa. Mwana mulenzi Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency yasobola okumega Papa mu award ye gye yeewangulira. Mu Human Rights in Africa omunamu yakumbamu award. Lifetime Achievements Award Bobi Wine eno nga munnabyabufuzi asinze okuwangula award ennyingi wano mu Uganda. Nkugambye award etibwa Lifetime Achievements Award ngeno Bobi Wine yagiwangula nga munnabyabufuzi asinze okuba ow'amaanyi wane waffe Uganda. Mu music ze zino award zasobodde okuwangula okugeza mu 2007 Pearl of African Music Award mu Best Afrobeat Artist, mu Kisimu Music Award Best Song Uganda. Eno award nayo yagiwangula. Mu 2008 Pearl of African Music Award mu Best Afrobeat Artist All Group award yagikukumba mwana mulenzi Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mu 2009 MTV African Music Award mu Best Video Title oluyimba olutibwa Little Things We Do. Eno video yawangulira ddala
ddala awaadi nga mwana mulenzi Bobi Wine nga yagikulemberamu. Mu 2006 Pama Award Artist of the Year award niyo yagikima. Mu 2005 Pearl of African Award mu Song of the Year oluyimba oluyitibwa Mama Mire lwe yayimba ne Juliana ti Mama Mire oluyimba lwalira ddala award. Mu 2016 Best Afro Song of Band, mu 2016 Best Afro Single Band yalya award eno. Mu 2016 Artist of the Year Bobi Wine award yajetika. Mu 2007 oluyimba lwa Kiwani lwalondebwa okubanga Best Afro Single oluyimba lwali award. Oluyimba olwo abalumanyi mwalimu Amoti Mubalanguzi ne Kuluye gye yazannyanga naye y'Amalula Family ng'era Amoti Mubalanguzi oyo yali yeefudde omulambo gwe baasiba mu matu neyefuula omulambo n'asolooza akasente we kaawera n'abwaka. Award endala Song of the Year eyo nayo yagiwangula mu luyimba oluyitibwa Kyalenga. Ffenna tujjukira ekivulu ekyaliyo 2018-2019 ekyali e Busaabala. Ekivulu kino kyasombola abawanvu n'abampi. Kwaliko ba MP ne baminisita abali ku ludda oluvuganya gavumenti, baminisita aba gavumenti bennyini basobole okwerolera wamaki ekyaliyo. Omuziki gwo gwagendera ddala mu maaso. Bobi Wine yayingira ku stage yayitira ku mazzi. Omuntu abadde agezezzaako kikola alinga owokubiri eyakakikola abadde Fefe Bussi ne Bobi Wine yayingirira ku lyato n'agwa mu stage wakati ng'ali ne basajja b'enkwatangabo okuli King Saha, ba Mickey Wine, ba Banjomani, ba Nubian Lee, abayimbi abalala bangi nnyo abaaliwo kwolwo lunaku. Oluyimba luno lwa Kyalenga lwawangula award Song of the Year. Award endala Best Afro Song tugambire ku Jennifer, oluyimba luno lwalira ddala award. Bobi Wine kyajjukirwa ku luyimba luno, Jennifer Musisi yali nankulu oba muyite senkulu eyali akulira ekibuga Kampala. Yasalawo okugenda ng'akoonakoona obuyumba bw'abantu obwali ku nguudo bali bakoleramu okuli bu mobile money n'abo abali mu bitundu nga tebalina plan kubasobolera kukolera milimo gyabwe. Yalongoosa ekibuga ne mu bintu bye yakoona oba ebintu bye yajja ku nguudo mwalimu n'ebintu by'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bobi olw'obusungu obungi n'olw'ennaku ennyingi gye yalina ku mutima okusinziira ku baana byali abeerira mu ggete ng'akasente muno mwe kava, mukyala Jennifer Musisi yasalawo n'akoona obuyumba buno ne buvaawo. Bobi n'ayita mu bantu n'agamba tuni kijja nnyinza okukubamu n'ayiyamu oluyimba tugambire ku Jennifer. Abantu mukyala Jennifer baali bamutya ne mwana mulenzi ono Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'amukubamu tyuni yasaanikira bannayuganda n'ensi endala zonna. Mwana mulenzi Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kkubiro omukyala ono tugambire ku Jennifer yali awo n'akola ekyafaayo. Jennifer Musisi yategekanga ekivulu ekyabeeranga ekya KCCA ng'era ayita abayimbi bangi ne bajja ne banyumirwa wamma ggwe ne babiibya. Teyakoma okwo, ye omuntu y'omu gwe yakubamu tyuni n'ajja n'amuyita n'ayimba ate n'amusaba ssente empitirivu kuba ye oluyimba olwali luliwo nga lulina tyuni. Mwana mulenzi ono Robert Kyagulanyi Ssentamu yamukubamu tyuni n'ajja n'ayimba ku pate eyo KCCA gyetegeka ate ng'amusasulidde ddala ssente eziwera. Oluyimba luno lwatugambire ku Jennifer ne lulira ddala awaadi. Kyalenga lwamuweesa awaadi eyitibwa Male Artist of the Year omwami ono Principal Robert Kyagulanyi Ssentamu Fada. Mu 2018 African News Personality of the Year wane waffe mu Africa nga ye muntu asinze okutambulizibwako ensonga, omuntu asinze okutambulizibwako amawulire, omwami ono awaadi yagiwangula. Mu 2019 Foreign Policy Global Thinker ono omwami awaadi yagiwangula era nga munnabyabufuzi asinze okuba ow'ettutumu awaadi yagirira ddala. Bobi Wine alina awaadi nnyingi zaavuddeyo ng'awangula. Awaadi zino kuliko awaadi ey'okubanga bannansi be baasiima ne bagimuwa nti ye walaba ng'omusango ogenda guteekamu kyekubiira nga toli mulambulukufu, asalawo n'aguzza mu kkooti y'abantu bo ne basalawo. Tujjukira okulonda okubaddeyo yagamba sijja genda webonyaabonya banzibire eyo, omusango ngutadde mu kkooti y'abantu. Abantu abasinga obungi baakiraba bubi, balowooza singa aguteekayo musajja ono ye yalengerera wala n'agamba kangugjeyo eyo awaadi yagirya. Awaadi endala zazzaawangula ng'abantu be bazimuwa. Omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ogenda mu bitundu eby'enjawulo bagenda bamuwa amannya ag'enjawulo nga bagamuwa okusinziira nga ye obusobozi bwe n'enkola gy'akolamu emirimu n'enkola gy'aluŋŋamyamu bannansi. Musajja alengerera ewala. Era awaadi endala egenda okujja obudde buno mwe mugirinde, nze ndi awo ngiraba ekonkona eyingira. Ye omusajja ataagalira ddala kulya nguzi. Ffenna tukimanyi ekintu ky'akasembeyo jjo okukola. Yavuddeyo n'agamba mwami Mpuuga vaayo weetonde. Ebyo mwalabye ebyamutuuseeko ye mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu. Awaadi endala zaasinze okumuweebwa nti ye musajja abeera ng'agenda otambula ku kkubo, omuntu okuva wano otuuka e Masaka n'atambulirawo essaawa eziwera ng'abantu bamulindiridde ku kkubo bamuteeze, buli omu ayagala
amulabeko oba amubuuzeeko amugambye taata nywereza ddala ye mwami Kyagulanyi Ssentamu aka Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Bambi subscribinga, likinga, commentinga okone ku kadde obeere ng'ofuna obubaka bwe tuba tutaddeyo. Mubeere bulungi, mweraba. Mustairo ya kibandabanda waliwo nno lwe twogera ng'ensi etusobedde wanika ng'owagira Kyagulanyi bw'atyo Wayne Maulana kubuzika bwetuti waliwo nno we bakeera ng'ensi etusobedde ne wajja omubandabanda sitayiro za kibandabanda yakwata musenze gwe twasenza nanyweza musenze gwe basenza ono musenze gwe twasenza kakaabe k'amazira tabaye ekyamage okole ekyamage bwe wazuukiza Laazaalo ono nno ne bw'atadde tusabayo ekyamage okole ebyamage bwe wazuukiza Laazaalo ono nno ne bw'atadde